Esther Nalwadde ow'emyaka 30 omutuuze w'Enkumba Central Zone yasobezeddwako n'oluvannyuma n'attibwa, omulambo gwe ne gusuulibwa mu lusuku lw'omutuuze Ssaalongo Mukasa. Mbadde nebaze ne bampita engeri gyali mukwano gwange, bano bona badde tebamumanyi abasinga, kati bagamba nti nze mumanyi nti enkola eki ndabe, kati nze era nsanze nga yafudde kwe kubirwa. Bba w'omugenzi Joshua Obenga ategeezezza nga bwe yakomye okulaba mukyala we ku makya ne balagaana okubaako we basinkana, kyokka agenze okuwuliza nga bamubikira. Nankubirako n'angamba ojja kusanga waliwo eno gye batera okubeera bamala bugalo nti gyendi, nengamba kale ngenda awo nzija. Wenatuuse sawa nga badde nga nnya za kiro nga bwe baggadde nga tebaliiwo, nemanya nti alifa tuuka kataliiwo negamba. Abatuuze abakedde okugenda okukola be balabye omulambo gw'omukyala ono, nga n'abamu bategeezezza nti bakomye okumulabako ku ssaawa 6 ogw'ekiro. Omuntu yetegereze omuntu gw'atambula naye, kuba Ibula yagamba nti ku ssaawa 6 yabasanze n'omukuba amaviiri. Bwe tuba tukola emirimu egimu amugamba abo batwalira amateeka mu ngalo, balanga n'abantu ab'obwerere, ati bamulanze ekyo era bakikozoleza bavudde Kampala bamuno bajja kumanyika era bajja kukwatibwa. Wabula abatuuze bavumiridde abakazi abayitiriza okunywa omwenge n'okutambula mu matumbi budde, bwe batyo ne basaba bannaabwe okwegendereza abantu be batambula nabo. Bagamba nti balabye ku yali muganzi w'omukyalo ono era nga yandiba nga ye yakoze ekikolwa kino. Era mubuuziza ne mugamba gwoyo mwannyoko tubagoba wano mulemeddewo, naye n'amuzuulira nnyo bw'ati n'atambula n'akola ki n'ayambuka n'addayo, kati ate nga temusimanyi kuba kakati no bagamba nti yazze amunoonya, ate omugi yanoba yali yafumbirwayo oyo omusajja yabadde awo, ate yazze era ekiro ng'amunoonya omusajja w'amagulu. Ssentebe w'ekitundu ekyo Herbert Sekandi agambye nti guno si gwe mulundi ogusoose okufuna ekikangabwa nga kino, bw'atyo n'asaba abatuuze okukomya okutambula obudde obw'ekiro. Nze nza nkubiriza abantu okukwatanga budde bukola ki budde mu maka gaabwe ng'obudde bukyali, baga nti agenda emisana bamugaanira, ekyo olugero lw'Ekiganda tululina. Oluvannyuma poliisi etuuse neekebejja omulambo ne guteekebwa ku kabangali yaayo ne gutwalibwa mu ggwanika ly'eddwaliro ekkulu e Mulago ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Phoebe Nabagereka yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV 1.